Mwebale kugoberera omukuto ogwa Ugandan lifestyle amanya nze sega wa mureshidi. Mbagala nnyo yonna gye musinziira okubanga mugoberera emboozi zonna ze tubeera tubateereddeyo. Lunaku lwa mukaaga tuli mu modu za weekendi. Mbadde mbabuzeeko naye nate era nkomyewo tusobole okubanga tukwasaganya emirimu mpola mpola. Kale tugenda kubanga tuyitayitamuko mu mboozi ey'omwana myaka esatu ononno abafumbo basobodde okubanga bamutuga ne bamujja mu bulamu bw'ensi. Nyongera okujjukiza abantu bwenna nti woyita ku 07 09 85 52. Eddagala lyakujjanjaba bulwadde bwa ulcers gwenna atawanyizibwa omugejjo, pressure, sukaali, amannyo nga gakuluma gali bwebuuka ovaamu ekisa ekibi, n'abaami ng'amaanyi matono. Abakyala ng'onoonya omwana akubuze anti hormones nga ziri imbalanced osobola okuba ng'oyita kweyo ennamba n'oba bwere w'eggwanga eddagala lino lijja kubeera nga likutuwako bulungi nnyo. Agenso senago siga sanyu gannaku olw'ensonga nti omukyala kalitima. Bino bitubeerawo ng'abazadde bawalanagana oba bawalagana, ono awalana munne n'oli awalana munne. Ababiri okuli John Semakula kosa ne mukyala we Davide ayimbisibwe ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi ogwokuna April 2022. Banonono abeekobaana ne bagenda maaso n'okubanga basaanyaawo obulamu bw'omwana amanyikiddwako nga Leticia Nangobi. Ononono bazadde be baali bamutumye ku dduuka era ng'edduuka lye baali bamutumyeko lirimu omukyalo ono. Omukyalo ono yali akola mu dduuka. Yes, kati mu kumutumayo baali bamutumye swiiti. Omukyala ayimbisibwe ono n'amunyweza n'amuyingiza mu dduuka kwe kutandika okumutuga. N'amutuga. Wano omwami we amanyikiddwa nga John Semakula n'amwegattako ng'omwana ono amaze okubimba ejjovu era naye n'asobola okuba nga amumaliriza. Kati amabegako omukyala amanyikiddwako erya Jane Namatovu nga ye maama w'omuwala oyo Leticia Nangobi wamu n'omwami amanyikiddwa nga Nicholas Mutenda onono nga Musoga. Omukyala oyo Namatovu yali akolera oyo ayimbisibwe yali bosiwe era nga yamutundira mu dduuka. Omukyala bambi abadde mukoneka ssente oyo ayimbisibwe era nga yo yali omukozi we omukyala Jane Namatovu. N'agenda maaso n'okubanga amutundirakawo mu dduuka oluvannyuma ne bafunamu obutakkaanya era ne bayawukana bubi nnyo. Nonno ayimbisibwe yali alumiriza Namatovu ng'agamba nti Namatovu amwagalira omusajja, Namatovu ayagala bbaawe era ze zimu ku nsonga lwaki yasobola okubanga amugoba. Bw'atyo bw'amugoba obutakkaanya ne busigalawo nga bw'amaanyi era ayimbisibwe n'asigala nga yeewera ng'agamba ne buli baddi omukyala oyo Jane nina omukwate waluma. N'obuli baddi omukyala oyo Jane nina okubaako kye mmukolako kyalifa teyeerabidde. Nonno era kye yakola omukyala ono alifa takyerabidde kwe kukwata muwala we myaka esatu n'amutuga ne bamujja mu bulamu bw'ensi. Bamaliriza we bati okumutuga era agenda maaso n'okubanga nga omanyi nti omufute yeefiira ng'anyumizaako mukwano gwe atagerekeseeko aga maama Hassan. N'amugamba nti oyo neyiba yali anneepankirako yali ammanyiira. Jjukira ono we baamugoba ku mulimu gw'omu dduuka bambi yasenga okumpimpi ku kyalo kye kimu n'ono omukyala akwabeera abamanyi mu mbaawo zone mu bitundu byeye mutundwe mu division eyerubaga enjege eno gye yagenda maaso n'okubanga eba
Kati anyumiza hako mama Hassan amugamba na mukwate waluma yali anzanyirako yali ansagirako era kawala kenenkatta nakatta era mukatta nenkola bwenti nebwetu nebwenti nonno mama Hassan kasaba munyumirize ebyo nawulira muli eringa atidde nafuna okutya okwamanyi bwatyo yagenderawo buterevu owomwami James Abosa onono nga ye chairman uo kuchitundu echo na munyonyola moko kunsonga chairman yagenda buterevu ku police yao mu bitundu byennatete ne basobola okubanga abakwata omukyalo ono bamukwata nga ateekateeka kudda waka era nga ateekateeka kulinnya takisa omupaka yennatete ne bamunyweza ne bamutwala ku police yennatete asobola okubanga akola statement. Mu bigambo bye ng'akola statement yagamba bwati nti kituufu natta omwana oyo omuto Nangobi Leticia kituufu namutta era wanamaliriza okumutta wano nga tukikoze n'omwami John Semakula nagenda oba nakubira buterevu omwami owa boda amanyikiddwa nga Anthony Asimwe oba Anthony Asimwe ono wa pichipichi era pichipichi ono nga mupangisawe oba apangisa ku nyumba ze namuyita namugamba jangu ontwalireko kino ekitereke ofune wokiziika nonno Anthony omusango we mugumu kwatira kwe kuba nti yamanya kiki kyatwala era bwatyo yasobola okubanga yetika omulambo gw'ono omwana gubali bazinze zinze mu biveera ebiwerako nasobola okubanga amutwala mu bitundu byeyo ebuddo ebuddo nakasozi ye basobola okubanga amutwala era namuziika mu bitundu byeyo wano polisi yagenda maso n'okubanga ekwata n'omwami amanyikiddwa nga John Semakula ono yamukwatira mu bitundu byawo enakirebe naye nemuyita jangu osobola okubanga okola statement mwatta mutya ono omwana kati nonno Asimwe bweto polisi yamugambye nti twagala otutwale waje waziika omwana ono twagala otutwale waje wateka omulambo gw'omwana ono ono nga bwe nkugambye yabatwala buterevu mu bitundu byeyo enakasozi buddo enono na weyatuukayo jukira weyamuzuikirayo jali myezi egyemabega yagenda okutuuka nga wamezeyo kasooli kasooli ng'akulidde ddala ne bamugamba omwana wamuziikawa nonno ng'atamaaso ng'agamba nti nagenda okumuziikayo ng'ono kasooli tannaba kubala kutuuka eno waggulu nga tannaba kumera nnyo kutuuka eno waggulu nange kati mbuzaabuziddwa simanyi watuufu we nasteka maiti ya mwana oyo era waneno bagenze n'okubanga basima mu bifo ebyenjawulo awo yabadde ayimiridde oba we yabadde abatutte era okukakkana nga bagwa ku kiveera ekyabadde kiwunya ne bakizuukulayo era ne bagenda okwetegereza ng'omwana ono bamuzingazinga mu masuuka abiri ate ne bamuteerako ebiveera ebirala ne bamusembyayo n'ekiveera ekya bbulu era ne bagenda maaso n'okubanga bamuziika Asimwe yalaajanye n'agamba nti bannange sirina musango nze munsonyiwe nange natumibwa butumibwa agamba saali omu kubatta omwana ono wabula nakikola olw'ensonga nti ayimbisibwe yali mukama wange ayimbisibwe yali mukama wange ate nga landilodi wange kadino na ababoda babera ne bakama babe banja inzo okubanga era atera omutuma ebintu ebitali bimu ndetera amatoke mu katale ntwalirayo kino na kino na kino n'ekirala nga landilodi we kati simanyi oba ayina emyezi gyenju gyamusalirako nze naawe ono wakati mu kwetonda n'okulaajana ng'agamba munsonyiwe nze saali mabega watte mulina eno natumibwa butumibwa olaba just omukyala mama Hassan baamunyumiriza ko bunyumiriza nasobola okubanga agenda ewa chairman amunyonyola ensonga kati olwo gwe
eyenyigira mu buterevu n'okubanga otwala omulambo. Olaba olwo ne kyebogera kye bagamba nti obutamanya tebukujjisaako musango. Naye ate gwe wali omanyi nti otwala mulambo saawa zino eno oyagala kubeera nga osonyiyizibwa. Kale bannange ekikolwa ekyo kibi kyattemu era tukivumirira waneeno. Tujja genda maaso n'okubanga tubabuulira ebisingawo ku mboozi eno. Nsigadde nzisiga mulishi naye nga kibi nnyo, kibi ddala. Mama w'omwana akyali maziga era ali wakati mu kusattira. Omwana we yattibwa ennaku z'omwezi 21 omwaka 2022. Omwana ng'amannya ge ye Letitia Nangobi, myaka 3, kitalo nnyo kitalo ddala.